Eh, ne driver agenda soko muvuga. Na yo mumuwereddemu. Ah. Jacob. Ah. Ngawe nabagambye. Eh, omchala. Bwakera ku machana akuwezadde. Nga mugumu kubanga okuzaala si kyangu abakyala banyo tubala bibati okuzaala naye bw'abanga amaliridde naffe abasajja tubeere abasiima kubanga abasajja abasinga tetusiima nga benage nti nganze omusajja omuganda ate nganze omuntu amanyi ensonga ez'omukwano omukyala bw'azaala omwana omugulira engozi ey'okulera omwana so nange okusinziira nga bwe ndibaza Allah nti at least yansuumusaamuko katono ino yengozi jensobodde okumuwa mwagendo lerero omwana. Eno ye nappi mbadde njagala. Ndoza tujiita gundi baby biki esitula omwana. Nappi ndala baby receiver. So yeno gye tumuwadde aliceivingiremu omwana waffe abeere ng'amukuuma. Ate kireme ne Allah twongere omusaba. Kuba kati abantu asinga ebalaba bino batandika okuba emimiro. Endo kucheka nganga embeere ekoze eki eyonoonese naffe tusaba Allah buli akuba emimiro omutwala eyo wala twagala abasanyuse be baba bobo tusembereza we tuli yebale kuba na mpisa kye kikulu kyokka yebale kuba na mpisa nakulabirira mwami ekye kyokka nekali kogere ebyo byaffe ebyo byaffe ebyo byagendota byaffe ayina kyogera abakyala tubagamba nnyo nti enneeteekateeka yo ye kutwala okujja ku steppu gy'obaddeko bakutwala ku ndala kweteekateeka ku gazi kulimu ebintu bingi anti ewaffe bw'oleeta ente nnyingi yaleeta ente nnyingi ne bamuwa ate nange ne bannyongerako anti kasitootwala ente nnyingi era bannange buli musajja ali wano yandiwasizzaako wansi eyo omanyi kojja bwe yakola kunte omanyi kye yakola bamuleeta ne bamulaga ente kati ne bamugamba akasuka kati like bakasuka kati wekakoma zente ze yaleeta ate bwe naleeta bage tugendo zipanga nga ziyita mukko aga nti kabantereko nensuusu baye bamuwanyongeza eriwa Atenyongeza. Wagira munte mu butu. Wagira munte.